Musibye mutya batabani bange ne bawala bange wamu ne bazzukulu bange. Muganda wange bw'oba ng'oli mpya ku channel yange eno nkusaba subscribing channel yange eno. Era bwe bange ekunyumidde nkusaba ojuwe ekigalo era gamazimo sharing ne mikwano jo. Leero tugenda kulaba eddagala erireeta amazzi. Omusajja akusaba amazzi okwekutula amazzi gafuusa amazzi. Muganda wange waliwo eddagala baliyita ekimanamana nkiddamu. Waliwo omuddo baguyita ekimanamana ekimanamana. Era ebiseera ebisinga nno kikwewunyisa kulina eddagala. Kino kabaka mukunona mukuleeta amazzi. Muganda wange wekimulisa ekimuli kitandika okuba nga kiwunyanga ekimanamana oba ekiwunyanga emmana gamazima eyagalibwa okubeera nga gamazima bagithina gwe muddo guno nkiddamu. Ekimanamana kino muganda wange kyongeza amazzi g'ekikyala era we kiba kimulisizza kiyina kasimeru oba akawoowo akakivaamu nga kalinganga akawoowo akabeera mu bukyala bw'omukazi. Y'ensonga lwaki Abaganda baakituuma erinnya lye bayita ekimanamana. Obo mfunye bulungi. Ekimana mana muganda wange kino kyongeza amazzi ate kyeyimirira kyokka. Teri kugamba tino ogenda gattamu kino, ogattemu kiri, ogattemu kino nedda. Ogenda funa ekimana mana kino kyokka. Ate Katonda wakuyamba n'ofuna obumuli. Wa. N'ofuna obumuli w'ekimana mana muganda wange nkusaba obeerenga obuteeka mu sefuliya. Otekemu n'ebikoola by'ekimanamana kino. Ebikoola by'ekimanamana kino gamazima bw'obeeranga obifunye era ng'obiyenga wooti biseerera nga byo biseerera mu ngalo oba nfunye bulungi. So kireetera okubeera nga kyongeza omukyala okufuna appetite n'abeera n'appetite y'okubeera nga obamukabala nga ye omuntu. Naye nga nkuzza emabega nga tonnaba kunywa kimanamana, muganda wange osoka ne weebuuza tinno gamazima nayina amazzi naye kyekyatwala amazzi oba okuva weenatandika ebintu by'okwegatta sibangako n'amazzi n'ogamba gamazima amazzi gano gavaawa ekyokulala amazzi gano kiki ekitwala amazzi oba nfunye bulungi ekyokulala abasawo bye boogera oba Dr. Kansi wabyayogera n'agamba tino gamazima oyina okunywa ku kino ne kino kisobola okwongeza ku mazzi go nga gw'omuntu ne kikuuma n'omubiri gwo okubeera nga guli efe obikola awo n'otandika okuba nga weekuba mu ttooki otya omuntu omulamu oba omukyala yenna ayina okubeera nga buli lunaku anywa amazzi tangunda anywa amazzi nga liita bbiri oba ssatu buli lunaku kimwongera okubeera ng'omubiri gwe guli erethe era newooba ogenze mu kigambo ky'okwepimpina gamazima obeera erethe okwekutula maaso tezikwatanga gw'omuntu era kikakatako omukazi okulya ku fruits nga ye omuntu obadde olya fruits oba tulya fruits oyina okulyanga bananas ezo watermelon tugimanye ya mugaso nnyo mu kubustinga appetite y'omukazi gamazima ne kusaidia omusajja oyina okulya ku greens ezo nakati ziryenga ku muganda wange n'obukatunkuma buno bwongeza appetite kusaidia omukazi si ku musajja yekka. Katunkuma ayongereza ddala nno kiribido ky'okwagala okukola muganda wange naye tumusuulirira ddala oyina okubanga omulyalyako oyina okubanga olya ku ovakedo. Ovakedo mulye tokoma ku mulya mu kino kya kungulu oba kino kino ekimera kye tuliira ku mmere mulye n'ensigo funa ensigo eyo ogisekule obeere ng'ogiteekako kyayi eyina emigaso mingi mu kufatalayizinga fatirite z'omukazi munda mu yo oba onfunye bulungi. Ekyokulala muganda wange twemanyize nnyo okubeera gamazima nga tulya ku fruits nga womala okunywa okulya emmere oyisawo eddakiika nga asatu n'onywayo ku butunda nga bulimu emiyembe bugenda kukwongera n'okubeera gamazima ng'okola ki ng'obustinga ekiba kyaleeterawo okubeera ng'ofuuka nnabukalu. Ekyokulala twemanyize okubeera nga tulya ku karoti zino kigenda kuleetera okubeera nga gamazima nga oli erethenga gw'omuntu nga amazzi ogalaba okusinga ogati nno nayina amazzi naye simanyi gye gaabulira ng'olumu ne infection zikufuukidde infection nga tozijjanjaba
Obo mfunye bulunji, ugenuwa ganyo nugundi yampe dagara liyagana. Nanyo kubino nubia wala gilira nebigana. Tusoke tuwebelele munge njogera yenna kuzino tunu gama zima. Okujanjaba kutandikira mumakaga fenga ko. Guwe njene goyo ino soko okujanjaba. Obo mfunye bulunji, numulala na yongereza kukujanjaba. Nga fabantu. Obo mfunye bulunji, ufuna kubibongo, bongo nywa ko. Nyoku bongo oyo abusinge mbeera omusajja genu tuke ekiro gamazima nga akuyo ya munye kubusera nga bulimu amata oba mfunye bulungi munye kubunga bwa mawugo mubirenga mubera mwebelera munga mwe abantu nga temunna bakubera nga gamazima mutu wasenda tubaguze ddagala naye nga ate nde kumulamo gwe ekimana mana ekimana mana muganda wange kusaidi yomukazi kimwongeza appetite kijimusa amaji kiretera okubeera gamazima nga ajimusenga yenga y'omuntu atera wokinywa kiretera okubeera nga kigezaamu ko kutamalye mana ng'okinyweddemu ko kuba kijipika oba nfunye bulungi so ekimana mana kino muganda wange nkiddamu ekimana mana kino muganda wange kisobola era okugezaawo ku mutaka wambolo w'omusajja kisobola okugattawo nekibeera nga kisobola okugattawo okubeera nga omutaka akola ki agejja oba mfunye bulungi eddagala erigezza obusajja olwo ebikolo biringa bina bitambulanga binanga wonoga nti nno kano katunguru kyumu kano kaki kano katunguru ketusikisa kano katunguru kaki kana katunguru kana akawanva ka green nenga bonna butunguru nenga buli mu kiti kimu oba mfunye bulungi so nakyo kisobola okuyambako okubeera ng'ogezaamu ekimana mana kino ogenda kikolotya ogenda kudira ofuna ekimana mana kino muganda wange ogenda kunteramu kamunye bw'omala omunteramu kamunye alongosa olubuto muno onteremu ovakedo ngamba ebikoola by'ovakedo nabyo biteekemu ogattemu ebyagundi ogattemu ebyajambula bw'omala ogattemu ebyajambula muganda wange nkusaba mu bwetoowaze teekamu amazzi nga gawera obifumbe byesere bulungi esigiri egwe kama ndo jongereko nengo makinga sure ti na mazi tikakalira ero osigaza mazi gogenda okunywa then linywe ingaliocha osobola diga tamuchi evu nilibe nga lisobola okubeeranga lyoza munda ebichafu ebirimu gasa alimu yenna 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 nabeeranga iyerongosanga y'omuntu then onye tampe kemu kumacha noregulo kumacha noregulo muganda wange nakubiri wezina beera ziseewo ogenda kubeera ng'osammula kibayita ntunda ebizugu ebyerusa omukazi ntunda ebizugu ebijjako buno obugalo obwakona gamazima nga awunga obugalo bwakona obona bya ebizugu mbitunda ntunda eddagala ebijjako enkovu erijjako mugaba erijjako muganda wange bupimpozi ntunda muganda wange eddagala ly'amaziga ekikyala amaziga ekikyala zibe na kubiringa esamulanga myolwana ekola ips bw'obanga onywa amata oŋŋamba ne nkutabulira ery'amata bw'obanga tonywa amata era nkutabulira etali ly'amata ntunda eddagala ly'amanyiga ekisajja ntunda eddagala erikomyawo omwagalwa njagala supaloko kulooka mu gundi kulookinga bba wange gamazima abaliga nnyo bba wange tampuliriza n'akasente takampa tutunda eddagala lyamuweebwa eddagala erigeza akabina eddagala eritereza amabeere agaagwa eddagala muganda wange eryamugaba eddagala muganda wange erisala olubuto natuli tulitunda eddagala ekyogo ekijjako ebiseraani gamazima n'obeera ng'ofuna abasajja balina omulamwa n'okubeera ng'oyagalibwa mu dduniya ya mukama nayo tulitunda muganda wange bagamba lubala embeera nga n'embiro kw'otadde tutunda eddagala lisika ebigaaga nayo tulitunda tubwerabira nkugambye ntunda eddagala ebizigo byamuweebwa okubeera ng'oweebwa ntunda ebizigo ebyerusa ebizigo ebirayiteiningamu ku katono ebizigo ebikola ku muddugavu nayo nditunda naye nga birina kulabisa bulabisi ki feesi y'okubeera nga gamazima eryanga ya mwana muto